Okay, Yogi Lifestyle. Abasome dini muga amanti. Katonda wagulao. Teri agarao. HR Uganda Lifestyle. Biva organic ogambachi au ujesko. Thena, suna beni uwensa sage. Webali nyoku bango, wabali nyoku bango kube miziki. Abera wakubuke DFM. Webali nyoku bango chukua sanya. Msubscribe ku channel ya YouTube. Mula bengi jakura mwebe YouTube. Biva ayo vitiri vinyo. Kakati, data fresh kid olivanyo nukwanga biyo mulanga. Na agama antihagala President Museveni ya mweye motoka. Mwaba tambulizanga mutabani we. Ogendanga ku shows ne kusomero. Webitio. Na agata kono kubanga asabye nyumba. Bamuzembile nyumba ruwero. Alabi kesara ya isem. Waluo omusudani. Ya mwade motoka. Motoka yu chikacha Nissan. Oba Kogyu. Kogyu. Mwaya motoka. Motoka sima nyisiga manyinyo. Nissan, chikacha Nissan chemula becho. Eriku SSD bisatu wa tano AW. Emodoka ya namba za Sudan, Southern Sudan. Ya mwade modokeo. Tata wa fresh kid agamanti, ya bade agenzo kusaba kebo koto ya jiyada. Chovala neo kuweda mbaga gacho nchirunji. Ya bade agenzo kusaba koku chacheyo. Ngo mtu ofuna nizwa ina. Jia sangi do msajyo, no msajyo na mga mneka. Nkwe modoko tamulizenga mutabani wo, nga agenda kusomero. Yuki dabakuruba nukufa, lebafuna moku akafu ngano. Wali mabega kabadeo. Tupareli yali asaze waba we enyuma bagendo bero kumpi ne somero. Mbibacha nka na muko ne balimo kutegeragana nga bo. Tupareli enyuma na jiba jako. Katata nasala pangi sesa idize yewa ebukoto jaba wangalizo bulambwe. Kati abadenga jyo mwana ku somero no mtu walanga mtu alya kaboda. Juke emudo ka manager sura kawanda. Emudo ka jiba tambulya mu wishi yabo ebeda kawanda. Tino tambuza management ne bidala. Katata no tata bero no mwana ene ebukoto. Kati ba minga ku macha inakuba boda nga ikola chi. Yeba tola ku somero. So kibadenga kibakalubiriza muko. Mweba tu msaja na mga mankuwade motoka. Otamblize ngo mwana agenda kusomero bidu naku. Neobo inajura gagwe nga tata. Osoro kunga mani mkutuwa obo ya gado genda. Katiba genzo kumaliza nga. Tasa inize na mza msaja undagano. Ta, ya ganyo kusaini nga ndagano. Naga sige na kusaini nga ndagano. Luansongo msaja mpade motoka. Ajimpade kufa kuntopo ya mtima kwe. Sige na kusaini nga ndagano. Kebeleo nga wajitu wade. Mweba nga. Songa zo kute mfudu. Nokutamuliza kufutu sibishi. Baji wonye basa zo batambulinga ku Nissan katubira bebibyo ache chiriwo obude buno nyine sanyu ya manyi nyo ah hali yachi kubango mwana yapunya muzira kisana muwe ntambula egenda mutambuza paka lwali pa ku Kampala Palace ya omuzira kisoyo yali omuzira kisoyo sija mwatu kiriza linya nenga wali nali ndi ku kerezi yawe bukotao kenzo kusaba konga o mainti ko tuka mu kitundu ogenda no sabako nebano nebakumanya jena sango omuntu ono tukwatagana bulungi nga naye muzadde munange netunyumya mwao ne yeyama okuyamba press kid okumuwa entambula mwagendo tambulira omuntu alanga okusomero nokumujayo muvudde paka lwali bakusomere ya kusomero byokasi bino kyoba inako walaga show oba kivulu kyona just byasomero ebyashote biri muna ye yangamba nti bobango inako olugendo olaga obo solo kuntegeza ako nemba tambuza kastaba nawe kasa kubera bene awulira oche sawe kulira bulungi nyo kubanga si changu press kid atuse ku bintu bingi nyo kira ganti mukama wa manyi nyo kubango kuba natuke bukoto wana kunye mikwane ja manyi emizite nyo era nyina timu ya amanyi eyabantu abanene benkolagana nabo obudde obutono bwena akamala wa okay kati mwina we musayini nze nga jikwazi okuba nga otambula nayo twabadde kale yangambye bwe mba neetaaga kikolero obuwandiika asobola ne mugamba sijja kukozesa buwandiike kivudde ku ntobo ya mutima gwo ya then ne fresh kid yanyini ng'omuntu abadde musanyufu nnyo ku lwekyo olw'okuba ng'afunye emmotoka natugamba munange awonye mpeo ya boda. Fresh kid katumalo tso katumulize nga tunyola kusonga zo kubanga musanyufu nnyo kubanga abadde emmotoka kya Nissan. Sebo tata abawadde emmotoka weebale nnyo ky'okoze kya makulu ddala. Eyokutambulira ya mokera na kusomera nayo mfanye. Akuonyeza. Akuonyeza. Sijakyogera.